Nate nkwanirizaako mu ssula yaffe ey'okusatu ey'ekitabo kino ekiriko omutwe ogamba nti nva nnungi kwana mingi naye weesige mitono. Essula ey'okusatu nno eriko omutwe ogugamba nti Baligeya ne munne bagwa mu nnyanja. Baligeya ne munne bagwa mu nnyanja. Jjukira Baligeya ye taata wa Katikaluyiira, omuvubuka gwe tusomako mu kitabo kino. Essula ey'okusatu etandika bw'eti: abaalugera baalutuusa nti kitta kimanyidde ennyanja etta muvubi. Lumu Baligeya ne munne baakeera mu matulutulu ne bagenda okutegulula obutimba. Baba wabuzaayo ebbanga ttono okugoba ku lukalu, ennyanja n'etabuka. Amayengo ag'amaanyi gaakuba emmanvu mwe baali ne gagikutulamu ebitundu bibiri. Emmanvu? Ekyo ekigambo nga sikiwulirangako. Emmanvu kye kiri eryato oba kika kya lyato? Ndowooza emmanvu mwe baali ne gagikutulamu ebitundu bibiri. Newankubadde bombi baali bawuzi balungi, amayengo gaabasaanyaawo ne bataddayo kulabibwa okumala ennaku bbiri. Bavubi bannaabwe be baabasanga nga batengejjera okumpi n'ekizinga, ebyennyanja nga bibaliddemu n'amaaso era nga bazimbye okukoma eri olw'amazzi agaabayingiramu. Bambi nga kitalo. Ate oba simanyi ebyennyanja byagala okulya amaaso g'abantu. Bannange, ekikanga bw'ekyo kiteebereze. Omuntu wo nga yenna bamukomezaawo amaaso nkompe temukyali. Bannange, kitalo bambi. Ekikanga bwe eky'amaanyi kyagwa ku Kanyogoga. Sizoomu yakola kyonna okubudaabuda muka mwana we eyali afuuse nnamwandu mu kabanga mpawe kaaga nga yakamala okufumbirwa. Olw'okuba yali akyali muwala muto nga tannategeera bulungi bya nnaku, obulamu bwamuzitowerera nnyo okusingira ddala bwe baamuyitanga nti nnamwandu. Ate n'abakazi tebaagala bayita bannamwandu. Olaba n'omukazi omukulu ennaku zino tekyagala kumuyita nnamwandu ssebo, era olufiirwa bba ng'ekyo ekyalo akivaako ng'agenda ku kirala si byakumuyita nnamwandu. Bambi kakazi kattu. Ebiseera ebisinga Sizoomu ye yaleranga kati nga nnyina ali eri mu maziga mu lusuku gye yeekwekanga. Nga wayiseewo akabanga nnamwandu yalabikanga agumye n'ebyokukaaba nga abivuddeko. Yakeeranga ku makya okulima era n'okulabira ebyawaka nga bitandise okulabika obulungi, era nga ne Sizoomu amatidde nti omuwala agumye, naye nga ddala yali agumye. Tulinde tulabe. Eyo bwento n'engimalako, ate nninda mu ssuula ey'okuna nga Mukama akkiriza awangaale nnyo omwana wa Nabijjano.